Ibadullah, usiwa iyakum bitakwa azza wa jalla. Watazawadu fa inna khaira zadi takwa. Wa atasmu bihablillahi jami'an wa la tafarraku. Inna asdaka hadithu kitabullah. Wa khairal hadi hadiyul muhammad. Wa sharral umurun mukhdafatuha. Wa kulla mukhdafatun bid'ah. Wa kulla bid'atin dalala. Wa kulla dalalatun finnad. Amabat. قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلكم ترشدون أتيني رزق الله تبارك وتعالى نجن ما تندى مجوف نجن بينزا كبرين سنغ الله تبارك وتعالى Ateke dokusinzwa atali mulala yenna ye malikul mulku mfuzwa wafuzi dhul jalali wal ikram ilanga ya teke dokuweranga sinzwa no gurumizwa Allahu tabaraka taala tumutenda na matenda gatali ga kumukendeza ya dokumongera ko tumusaba Allah tabaraka taala sebengera imirembe bidde kumuduomba ka Muhammad sallallahu alayhi wasallam annabiyya ummi nabiyo wenko nabiyya tasuma biwandike oyo khata min anbiya wa mursalin nabiyo wenko melero eteri yo nabiyya genda kujalba nyumarwe atenga Atenga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaa bil bayinat yajanu bulungamu wa dinil haq ne dinya ya mazima liyudhihirahu ala dini kullihi ngechajire sebelenge butikira ebelenga yeyoleka ala dini kullihi ama dini amalala kuna wala ukalha mushirikon ni wankwa demba wa wanji nyonyo abata mudini eno kugenda masu tumewaze kwa Allah febiatu nanga tuliga silamu Tumewaze kofi Allah ya we dini ya yobu silamu. Ngateli yobu dini indana ntufo kujaka usilamu woka. Tumewaze kwa Allah utabara kataala fele ya we chengele yobu silamu. Kumanga ya tutenda. Nagamati inna dina. Inna Allahi al-Islam. Dini ya ntufo manjidwa masoka Allah we usilamu. Nagamati al-yawma akumatu lakum dinakum. Orwale lomba juliza dini ya mwe. Wa atimamtu alaikum ni'mati. Nemba tena mune viluji ingaminji nyo. Waladhiitu lakum al-islam adina nemba simila no usilambu no kwela nga edini ya mwe edini jetulimu si projekti ya mawarabu edini jetulimu si NGO edini jetulimu si diru ya muhammadi wabule edini jetulimu edini Allah tubarak ta'ala yenyini jayatugama mkuturuan musoto la haji na agama tuwajahi nufillahi haka jihadehi norejo mkore murafuwane mkore edini eno haka jihadihi mudufu wa kujikolelela kuwanga huwa ajitabakum katona ya baulamu wa silamu wa majaala alaikum fidini minakaraji na atawatela mbukaru minibomudini eno mila tabiku Ibrahima muliku mila muliku mkola ya chitamu Ibrahim chino chenja kademu wa huwa samaku mulimuslimuna Allah tabaraka taala ya tutuma fi wa silamu teriyo ya tutuma mlala Wabla Allah yenyini, ye ya tutunga wa silamu, ne chituwele lati ye dini, mwana watu we manjitwa masoge. Kana wachitio, olimu silamu, e dini esinge minungi, esinge mpisa, esinge uyonjo, esinge nyambale minungi, esinge mkwano, esinge waseruganda, e dini yoka. Allah jiawashi walensi, nagati agenda tui ingizi jana. Laba Allah waga mswate zokurufu, ana musakaya kaka munana, ya gama nti wakalu, Aliko wala kukiyama na gama ya imani abanga abandu bange la khawfu alaykum alyawma temulina mekutolwa yero wala antum tuhzanun ya dokwela mwefe ya chavaga mant alladhina amanu bi ayatina na gama tibebali kusukuno ne bakiriza aya za fe wakanu muslimun ne babeda abasilamu katonda liba gamba idkhulul jannata muingire janna antum imwe wa azwaji kum neba chalaba mwe tukbaruon nga mwe ya gala tukenda kuyingira mujana nga tuwe ya gala kubanga tuwaliba silamu kusiku no laba Allah watu gamba ya gama tuwa maumiru Allah talagira nga yoko mtu mnala chiracho na chona illa liya unullaha ukule kama tuwa verenga basinza Allah mukhuliswina lahu dina unafaa
baberenga batukuza Katonda mudini emwaula mwa Katonda bwe wayukimuna swalata bayimirizewe swala wayutuna zakata baweyo ne zaka nagama tuwadhalika eyo no dini lukayim ye dini nesimbu ye dini yusiramu laba Allah wagamba ndijaza uhum abona abasiramu abe kuminde kusiramu jaza uhum inda rabbihim edi embera yawe eri masoka Allah wawe inda rabbihim jannatun bakubera nga bayingira jana lero tuogende ku jana banange nywezo musilamu bo kubanga abasilamu bokka bebagenda okubera nga bayingira jana jannatun bakuyingira jana aha tati aminta tajiri mintati hadanhar ekulukute emigeje byokunywa hadithi rukudusi yetu gamba abantu bagenda kuyingira jana naye nga ki bagenda kuyingira jana naye mu jana mulimu ebyokulya abantu bye batalowooza nga nako yadde amaaso gabebegatalabanga nako abange jana eyo nungi nnyo tugenda kunywa ekyokunywa mwana wattu nabbi Allah atugamba nti waliyo obubisi okuwomerwa abanywi abanywi bagenda kubeera nga bawoomerwa omubisi gano mata simanyi mubisi gwa njuki simanyi juice ki n'atugamba nti waliyo ne juice lwe tugenda okunywa nga bamukola mu kibumba kyakya nnyanja imagine enzo kiteka mbongo wallahi kizito gwono omukyala akweraliikiriza omukyala akulemesa okusaala omukyala akuganya eddiini mwana wattu teyenkanankana mukyala wa mujjana Allah yamutenda omukyala w'omujjana n'agamba ekisookera ddala bakyala b'omujjana baaka olwaka Allahu akbar omukyala w'omujjana omu ne bamuleeta ku duniya wano olw'okwaka kwayako enjuba ezikira eddusu just eddusu n'alimala aliwanda ku nsi ensi yonna ejjula akawoowo bano oyina omukyala keera ku makyo ojja kuwulira nga nkwana ekiro olweggulo ne mugendako ali mu kagundi ne mulya bu chipsawo nogati nfunye malayika okeera ku makya nga tokyatasobola na kwogera naye paka nga amazosenya amanyi naye tukugamba abakyala b'omujjana Allahu tabaraka taala yabatenda ate naye amukyala Allah n'amugamba nti wagenda kubeerayo abavubuka abagenda obbaweereza abavubuka nabo gye bali naye ate senga okuminkiriza n'ogenda mujjana mukyala kwe awamu nebbaawo mwembiriri bagamba nabbi akugamba nti omukyala w'omujjana alibeera mulungi omukyala w'oku nsi bw'aliyingira ejjana alibeera mulungi okusinga omukyala owawa omukyala owomujjana kubanga ibwe buli lunaku Allah agenda kuteekangako feesi eyeeyongera obulungi nga teweetaaga makeup teweetaaga makeup nga buli kaseera obeera mulungi obeera mulungi obeera mulungi abange tugumiikirize Allah kyatugamba atya yagamba nti ya ayuha alladhina amanu abange mwabakkiriza ittakillaha mutye Allah hakka tukatihi mu butuufu bw'okumutya wala tamutunna illa wa antum muslimun ebisigadde byonna byonna bijje ne mwanawo tutobanga mu nsi muno okujjako ng'oli musiraamu kubanga yagamba nti wamayyabutage ghaira lislaama diina buli alijja n'ekirala ekitali musiraamu falayukubala minhu kano tatagenda kitunulamu abantu bagenda kujja maaso ga Allah bagambe batya bagati ya rabbi twakola kino ababuuze mwali ba ddiini ki nagati ffe twali ba ddiini eno agati mwesibamanyi benjagala saawa eno be basiraamu bokka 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 kyeva tumugamba nti arrahmani ayina ensaasira za miteeka ebiri asaasira abamukkiriza kuno ku nsi n'abatamukkiriza baabasaasira naye n'agamba atya n'agamba nti arrahimu agenda kusaasira abo bokka bokka abamukkiriza kunaku lwekomerero bokka bagenda otunulamu abange eddiini musiraamu ginyweze seeka nzibu nnyo kituufu naye omukazi omuzibu omukazi omulungi aba muzibu wakujja waka tomala gamufuna mangu utyo naye bannaffe abata omukazi omuwala eyeegabangula mwangu n'abeewaabwe tebamanya ng'aliwo ng'afumba
izekamu izeka jaro guro kumacha na weta na kuwele nyumba na agenda na yu na agenda na fumu na agenda na bulichima chiri mnyumba na agenda na fumbe uomu lala na yomu chale ya uri wa eyakuzibwa oyeyatendekewa eyatekewa tekewa mwana watu simu angu waku jawabwe ilana simu angu waku kwana simu angu waku fura mkazi wo kubanga habane value nga chari kachi tekiza habange kudwiri Allah tuko ura mkuru ani nga pozika yesu okera dala awa upanguzika kutubi yesu okera dala na gama atibanangi muli mudini eme yomu silamu na enche njagate mchechino ya gama anti faaki mwaje hakali dini la hanifa na ule chokwa liye ya mbulila kuwemi zindalo jifuruma gobe na wenali yeyo nga tuwali musilamu faaki mwaje hakali dini la hanifa yolekeze chenji cho ngogende ya dini ya nesimu ya dini ya katona fitrat Allahi lati fatara nasa alaiha nga yedini katona kwea tuande la kaba antuona kweyari ya tuanda system yo mwana adamu ya mutuanda anga inakuwa musilamu la tabdila la khalikila karo natachi usanga koko ntuanda ya mtu yena ndio watu tuandele kwea mudini ndala walakin dhali kadeno lukayim yedini enesimu yedini yo musilamu walakin akthara nasa la ya alamun na yata usinguo mungi mbatu echo tibachimani abantu bali madini nete bamanchi chebetise abantu bali madini nete bamanje gava abantu bali madini agatandikibwa obutandikibwa abantu bantu banawe bakatandika for example ojakumira musajja manyindwa nga Paulo mu mwaka gwana mu 8 AD nga wise emyaka 8 bya Yesu avaawo omusajja manyindwa nga Paulo muze manyindwa nga Syria mu kibuga kimanyindwa nga Antiochia yatandika dini manyindwa nga yo Kristayo e manyindwa nga le Kristante ekitegeeza nti tulinga Kristo nga wise emyaka 8 bya Yesu avaawo kubanga Isa ali Musilamu Allah gashara alakum minaddin gowange nabi tukulali seke dini mawaswa bihi Nuha e dini yeo jetwala mila nabi Nuha wa mawaswa inabihi Ibrahima ye dini ye njini jetwala mila nabi Ibrahimu wa mawaswa inabihi Ibrahima wa Ismaila wa Ishaka Ibrahimu ya limusilamu Allah kwa makana Ibrahima Ibrahimu taba mkoku miyahudi makana Ibrahima yahudia wala nasorania wala kilukana hanifa muslima Ibrahimu taba mkoku wa dini ndara wabule ya musida wa makana mdala mshirikina tabe la mkoku mbashirikuru bagata katona paulatani kwa mkulista ya mwantiyo kia kuanga Isa ali musida na baigiri suave musulati imurani aya tano mbili bali basilamu tulabao waite miaka abili mbibili mchinana msaja manjidua Konstantino azari wa mkakutu wakaitana yildu muse manjidua ngani province ni komedia muse manjidua nga sabia unafuka empura wale wa mwaka kwa visatu mkumi umwaka kwa visatu abili mkumu na tuzoru chikora wa bishop bali visatu mchinana na wasanize makubi kumi bibili na tandiko mugendo wakata wasanize wa Roma na wakulista wa Yudaya netufu dendine manjidua nga Catholicos wabache baito katulichi dini ya jojuzi wano nga waise miaka bisatu abiri mugumu bucha Isa vawo tauli langana kone chigambo Catholic mu Bible techiribu gwalieyo gogwe nkowola bano chirungi baze wa silamu okumanyweza nkumaze kati nkowola gwalieyo atulira muzindalo mwaka gwabi na mukumi omusajja manyidwa nga Saint Thomas Matoma mujibuga sasa ni de Syria na tandika tuita orthodoxy na yau kanyo kwa katuliki na gatika tube kumsanze bwe Roma kantekewe kole tuzayo kwa tumene ba nabii memwabe chikambo orthodoxas ekitegeza orthodox bwe orthodox butuli bana fwe bali tunuye dini endala kanzite ko kwa kwayo edini endala emanyidwa ngayo protestant etani kwa Martin Luther mwaka wa 1517 mukibuga bakiita Mainz munsi ya Germany oluvannyuma lw'okuwandiika ensonga 95 ng'avunaana ekkanisa ya Roma okuva Katonda nedda ku busamize bw'e Roma thesis ne bamugoba n'agenda ewaabwe n'atandika Protestant bannaffe gye bali eyo dini etandikibwa 1517
queen we mugereza afudde ye tugamba nti laanata llahu alaihi wabashiruki binnaari gwafudde semusiraamu nekyenjagaddemu kyekino nti ewuwe omusajja amanyiddwa nga kabaka Henry ow'omunaana mu 1534 yatandika kituyita the Anglican Church eyabamba Church of Uganda abange muli ku kituufu kinywezi kati nkowoola ali bweru atuwuliriza eddiini zimulimu z'abantu eddiini eya Allah bwe busiraamu teriyo ddiini ndala wabula ddiini ya busiraamu obujehova butandikwa mwaka 1742 opressed by omusajja amanyiddwa nga Taustazi Russell yamutandikawo mu katono akaita Pennsylvania obwadvent butandikwa omukyala amanyiddwa nga Ellen Gerard Harman White mwaka 1909 mu kibuga kye California obulokole butandikwa Agnes Osman mwaka 1906 mu katundu bakaita Azusa Street musemanyiddwa nga mu kitundu saza lya Los Angeles eri America watandika kitundu ne Pentecostalism abange eddiini entuufu ya busiraamu busiraamu abange eddiini gye tulimu musiraamu eddiini gye tulimu yentuufu eddiini gye tulimu yeddiini ya Katonda teriyo ddiini ndala okuggyako eyo yokayoka bano baganda bafa abalokole batandise 1903 lwebayingidde Uganda ekigambo bulokole osooka okukozesebwa mu nsi yonna kitandikidde wano Uganda bajja ne East African Revival Ministries ne bayingira Uganda nga bayita wa nga bayita Kenya ne bayingira Uganda abalala bayita mutukule eri ne bayingira Uganda mu 1903 baali bayitibwa watu wa roho abantu b'omwoyo tebayitibwakoko balokole babuuza muna abudu nani musinzani ne babagamba tuna abudu mungu mwema tusinza mungu yekka kwe kufuna erinnya lyaba mungu mwema mwaka 1903 waliko omusajja amanyiddwa nga John Ebiri yebawa yajja mu Uganda wano ng'ava Ghana ku mulembe gwa Field Marshal Idi Amin Dada ne bakuba Uganda omupiira ku African Cup e Ghana bagikubye ku fayina omulundi ogwasookera ddala ne bagamba tulina omusajja yasabidde ab'e Ghana ne bakuwangula omupiira Idi Amin Dada n'agamba nti mundeetere ne bamugamba nti takoba bukomi kusaba saala azuukiza n'abafu Idi Amin Dada n'agamba nti mumundeetere bw'azuukiza abasirikale bange abafiridde mu training ngenda muwa buli kyayagala omusajja n'abomba n'adduka e Kenya Idi Amin Dada n'anyiiga n'agoba amadiini amalala gonna bw'agagoba yavaako mu 1979 bw'amala okuvaako abasajja abaakomawo mu Uganda Joshua Wakombozi abo abajja bayitibwa abakombozi oluvannyuma kyenjagaddemu nga tuwunzika kutuba yaffe mwemwaba abasajja baali mukaaga abazungu baali mukaaga abazungu baali babiri banna Kenya bana ne banna Uganda baali munaana babakwatira busega ne babuuza nti mumekujja kufanya nini Uganda be bagamba tumekujja kuokoa watu wa Uganda ffe tuzze kutaasa bantu ba Uganda iyo neno kuokoa ikawa uokovu ikawa ulokole nefuuka eddiini y'obulokole ng'etandikidde busega abantu mwe basula eddiini eya Mungu eyogerwako bwe busiraamu yagati inna ddiina inda Allahi al-Islam abange nywera wala tamutunna illa wa antum muslimun togeza mkaka naba mudini mubunzimu no okuja kongo ni muslim na kuzuko mgambo bwange Allah kuguze ekibuzo kye mambo msikana cho ndi asiba nasu mwa bantu mudowozi ayudu rabu mwagenda kwera bakiriza gwechengera ku machana gwe isima gwe kasimu gwe nazifa wa humla yaftamun gasiba beseza omulooza mwena kubeera basiraamu kyokka kyokka egala kadifatanna alladhina min kablihim nagezesa abaabasooka n'ebigezo nga bizibu liyalamanna alladhina sadaku minhum allah abeerenga ategeera mumwani ali ku mazima walladhina alkadhibuun n'abalimba mumwe tukulaba oli mukkanzu weebale nnyo ekirevo kikuziza barakallahu feekum tova mu nkofiire swala ttaano tozigwa omuntu ajje n'akakadde k'ensimbi yeerabire balansi mungu akubuuza osigala kweyisima oba bamukubira essimu n'ogaddyangu nkuddize balansi wo oba omugamba nti abange allah agezesa ajja tugezesa n'endwadde wallahi yatugezesa ne covid wanaksi bi amwali akwata n'ensimbi zikendeere
olwa kuhuze musobola okuvayo ne muyambe dini mukisera n'ensimbi nzikuttemu muwalabwa webikirira webale nnyo mugwajja kuletera abasajja babiri omulundi gumu akuletere Peter akuletere Nabudu. Peter akugambye nti nkubuulire Fatuma nti ye nze nzikiriza bukkiriza nkuyiwemu emmotoka hane muntu yaffe genda kubeera Dubai bino ebyeddiini naawe omukazi taba na ddiini gyafumbirwa tewaba eddiini ye onaasigala gwe Fatuma onaasigala gwe Kadija ogenda okwetegereza Abudu ng'ali mu Subhanallah ali masha Allah oli ataddewo emmotoka onaakyali mu insha Allah sbiru sbiruna llah maswabirina budala tavaayo gyali onaasigala gwe Fauziya nga bakutaddeko mujjawo onaasigala gwe n'otaloga onaasigaza ekyuma ky'olina nga tukulabye Haji mu kyuma gwasinga okuba akawunga naye ekituufu embeereze nga ddirwa ebaluka nimba ya bufere onaasigaza ekitiibwa kya Haji oli ajja kugamba nti abantu mu kyuma nawe obumanyi bumanyi naye bw'otaloga tokola ekyo kimanyi bumanyi bw'otaloga tokola ekyokubiri gwoyinza n'obutaloga naye abakuroga bo tebabula onaasigaza ekitiibwa kye kya Haji oba ojja agamba Mungu naye alaba Mungu naye alaba kansooke njiremuko katono njakola hijja nenenye njakola hijja njagenda kuhijja kansooke nyenyemwano ku nsasi bikwateyo wekita njagenda kukamba nenenye abange Mungu yagezesa ne Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamugezesa ebigezo nga bizibu nnyo naye yagamba atya yagamba fabashiri swabirina sagala kugaziya nnyo kutubba olw'obudde yagamba fabashiri swabirina musanyuse nnyo abagumiikiriza idha aswabatukum bwembeera ngambagezesezza nebigezo ebizibu ebinene ne bagumiikiriza ne bamanya nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ofunye olubuto olusooka luvuddemu ofunye olwokubiri luvuddemu ofunye olwokusatu luvuddemu onaasigaza obusiraamu wallahi abasinga obungi anoonya ekijjamu embuto nga tekiri mu muzikiti tekiri mu ddwali Mungu anyenyeza naye nga Nabbi yafiirwa abaana mukaaga ku baana musanvu be yazaala omukaaga yabaziika mulamu n'asigaza omu Fatuma ng'ate muwala mwaka ogusooka tolina mwana ogwokubiri tolina mwana ogwokusatu bakuyita mu kyalo nti katunoonye ekisibya olubuto Aisha yafaine emyaka 5 mu mukaaga yafumbe wa Nabbi emyaka 9 teyazaala teyazaala Aisha radiyallahu anha onaasigaza eswala ng'omwana abuze abange Mungu kyabatu wasikepu rutu tuveu yagamba atya yagamba nti wa idha sa'alaka ibadi anni bwe babanga bakumbuzizzaako abaddu bange ebizibu byabwe nga bayitiridde bagambe nti inni karibu nze ndi kumpi nnyo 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 nabo ujibu da'awati da'i idha da'an nga ndiwo okwanukula buli ansabe dduwa idha da'an senga abeera ansabye ninatuwa conditions bbiri yagamba faliuminubi banzikirize wayastajibuni banyanukula omulanga gwange la'allakum turshidun bagenda kubeera bakakafu kwekyo kye ŋŋendo bawa Allah atugambye nti ed'uni bannange munsabe astajibu lakum nja kubeera nga mbanukula abatonde tetukyasaba Mungu fukamira kotegeze nanyini nsebizibu byo simbe wetonda jali toloza nti akwerabidde ayina be yajjamu abaaliwo olaba abaali basinga omugaso n'abajjamu gwe naakulekawo kitegeeza ki ensonga lwaki yajjamu muzaata gwe naakulekawo wayasaluna najjamu byemuke gwe naakulekawo mowabodaboda najjamu abagagga wenebeera kwini we Bungereza mufu Mungu yamujjemu yajjamba eri tumwire yajjamu bonna gwe bolabangaabo omugaso balukeeki n'abajjamu naakulekawo gwe ero singwa nga yatwala Magufuli gwe naakulekawo ayina ensonga lwaki akuleseewo fukamira wansi omugambe nti Mungu Mungu yenze masaba yenze bwe tuba tusaba Allah
ekizibu kyetuyina Allah tubaraka oluvannyuma lugambi musabe abange bangi tusabye Allah naye ekizibu mungu tatwanukudde lwa nsonga zino wammanga ensonga esookera ddala bwe tubanga tusaba Allah tugitirize nnyo kye bayita imaani wa takwa tetugenda kubeera basiraamu kyokka mungu ajja tugezi obwavu bw'olimu obutazaala bw'olimu omulimu ogukuze gw'owaddi guli obulwadde bw'olimu emirimu gye bakugobyeko gyonna mungu agimanyi era okumanya agimanyi bakugoba ku mulimu naye okyalya wallahi tosula nkoko ku njala wallahi omwana akubuze naye okyali mu bufumbo tebannakugoba mungu alina ensonga lwakyakuleseemu kati alina ensonga ze one twitirizenga nnyo takwa yagamba atya yagamba wamai yattaki llah abo abanaasaba nga bakulembeza takwa yajal lahu makhraja njabaterawo obufulumiro ku buli nsonga ebatawaani wayaruzukuhu min haithu la yahtasib mbagabire mu lugabiro lwebatakkiriza bukyekera ku matanga mungu akuwadde kubanga yeraza agabirira olugabirira olw'amaanyi ekyokubiri tuyitirize nnyo dhikirullah tumutendeku Allah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar lwaki bwe tunayitiriza okutenda Allah mu butuufu bw'okumutenda Allah Allah agamba ati ala bidhikirillah bwe tunamutendereza nga tusaba tatumainna lqulub emitima gitebeekera ate n'atugamba awalala waman arada an dhikiri abo abaneesanga okunsi okuntendereza fa inna lahu maishatan danika njabba wangaza mu bulamu obusinga obukalubirivu ensonga eyokusaba tuziyitako olukwangwayo genda osabeku Allah si gwe weetonda kandidati ate si gwe asoose okukola ineebu abanzikola gye bali bangi nnyo abagwa bangi n'abayita bangi n'abayitira wakati bangi kati mungu mutegeezi okusoma ebitabo sibagenda okukuyisa mungu mutegeezi mugambe kyoyagala nkye ŋŋamba kiriwo ekiti twitirize nnyo shukuru ba tukwebazeeko Allah mungu weebale nkyali mulamu mungu weebale ndi mufumbo n'abaana mbazadde mungu weebale kubanga yagamba ezikuruuni muzijukire adhkurukum jabbajjukira washukuruuni mubeerenga munneebaza wala takfuruuni temugaananga kunneebaza ate n'ateekawo akantu n'agamba atya wala in shakartu singa munneebaza ku byembawadde laaziitannakum jabbongerako ebyembawadde beera musiimu oli myaka ana okyakukkuluma ng'abantu bafiira kwabi bafiira kwasa oli mu nkaaga tonalaba nti mungu alina kyakkolidde oli mu ataano olina n'abazzukulu weebaze ku mungu twitirize nnyo istigifaaru mbuyisa mbwangu kuba obudde bugenze istigifaaru wetunanenyeza Allah wandibanga engoko ezikkubwa wallahi amadambi wagakola mu buvubuka mukyala gwe embuto ze wajjamu ye mwana abuze fukamira otegeze mungu nti nsonyiwa embuto ze wajjamu amaziga ge wakabye obwana obuwala ge maziga ge bakabye muwala wo yensonga lwaki buli muwala wo adiridde ku lujja kubanga naabo abaana b'abandi wali agamba lyenga tobawasa n'abawo beebato kye bakukola taata fukamira wansi osabe Allah omwenenyeze akuggyako ekyo ekikutta abaana bo naye banaafuuwa emindi mungu alina kukuggyako ekyo wulira nuhu kyeyagamba yagamba atya fakul staghfiru rabbakum abange mugambe eri katonda wabwe mumwenenyeze innahu kana gafara kubanga ye musonyi banaabasonyiwa yursilu alaikum samaa midira ajja bassiza okuva mu ggube ebirungi wayamdidukum bi amwala walina omudidi gw'ensimbi fukamire gati mungu nsonyiwe ovako estagfiru llah yogerako naye omugati nti nze masaaba nze nanduudu nakola kino nakino nakino yogera naye akasemberayo ddala tugende yagamba nti bwe mumusabanga ebyo byonna ne bigaana olinagaseeka nze nsaala ekiro nsaala dduha nsiiba mandi ne kulwokuna aial nsiiba n'ennaku enjeru nsabye alla bigaani katakakakulizo kali kamu ketuwonzikanako yagamba lanta naalo lubirra temusobola kufuna bye mwagala hatta tunfiku mima tuhibuun okutuusa mwana emimwalo bye musinga okwagala kankubikira emisana ngensewulira buli mukodo yenna tosaba allah totawa kubanga lwaki mungu tawa bakodo
joko mokwe kuniza na obusente bono kwatiya boti no bunyweza Mungu naye tagenda ku